Hello, hello, hello. Yes, ye bazibwe ma mikwano. Abasiraamu salaamu aleikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mwasize mutya ba sweeti, musibye mutya kansubire buli omu ali bulungi. Mukama abankuumire, ba subscribers baffe, mwe bali ku subscribinga, aba viewinga mukola kyamannyo, aba commentinga, ate mwe abasinga. Ya. Katugenze ku kibuuzo, munaabuuzizza ati onagaye tweshirayo ginsaba ku magezi nina emyaka 45, siri mufumbo, nina abaana bana, naye nzirayo yugi, nsobola okufumbirwa ate n'abaana bange. Nsobola okufumbirwa n'abaana bange, asobola okufumbirwa n'abaana be, osobola mukwano, osobolera ddala emyaka 45 n'abakono w'ataano afumbiddwa. Hei, nalaba kono wata na afumbidwa. Osobole ya dabu nji nyo kufumbidwa na haba nao. Miaka, abakazi wako mungu zara kumiaka from 43 okuda waguru. Walibu na wazari la kuwata. Osobole ya dabu nji nyo kufumbidwa. Nzi nalaba kumukazi afumbidwa na inga taina mwana mbufumbo. Na inga mbufumbo. So, it's a chance mbufumbo, it's a chance. Muna avuza mbufumbidwa bambele wange ne yombikiri. Tengo yombikira mkwano. Osobole ufune miaka na mwitano chali muto. Osobola funa omusajja n'akuwasa n'ozaala n'akaana kamu kusegeera oba n'otazaala. Gye bali abasajja nga naye yazaala ddanga just anoonya muntu gw'anaabeera naye. Hey, osobola okufumbira omukwano, genda ofumbire obufumbo oleme kubeera na kyombekedde. Genda ofumbirwe ojja n'azaalayo ne ka bebi. Kitegedde ekyo. Se njagala obufumbo bannange. Saagala bintu byakweyombekera. Sina gana yombekera. Abana nabo bandabe nga neyombekera nabo beyombekera alikoti. So bana egenda ofumbirwa wa machi kwa ano chali mwana mto chali bebi. Bebi. Ekitege dejo. Ochayoka. Genda ofumbirwa wa ma tonda kula. Awa bakulimba. Genda ofumbirwe ozaleyo na neka bebi. Ato bulamu bugende bwe yongere yo maso. Hey, mujukire sex. Bwe okola sex obo omubiri ogukola ki? Ogutambuza. Ewe wato kwa ya 6 ya mazitete gavai. Pozo nubira kuhabozi. Ejo natoche kule itido kuzibikira. Sexy wamu. So nae. So wanange chenisho tugenze ku video. Leo tugena kula kukabomba katono emira ndida jako. Akabomba katono muna ya matewa chima intino kamugaso. Kamugaso kaina bieka kola bieka wonya binji nyo kubula mbo monto. Ejisoka. Kakola ku wounds and rashes. Kakola ku mabwa ne no kubutuka butuka. E ku muntu nga abutu sena mabwa kakola. Eminadi ejo gifumba nyo ne kitokota bulungi nyo anobera ngate onywako. A stomach pain kakola ku lubuto oluluma. Bera ngo tokosemira ndi ejo gitokote bulungi nyo osobola gifumba lero nenca nakusatu leni no malagate nonywako. Abamba jifumba nuna nakulumu. Abamba lagiro nakulumu. Jeje lagiri langa wakazi nakulumu. Abe chongiro nakulumu. So chisi nzira katigwinga na wono vochi agate. Nenga nuna kulumu nukola. Ka reducing menstruation. Abalumizibwa mundira. Nga bagenda munsonga. Abalumizibwa mundira. Nga ye endira zimu mwabulumi. Muna eka gugulize endira zaba chala. Akabomba katono emirandi ya jakobera ng'ogisima ofumbe ate oberenga onywako. Kakola ku musota nga gukulumye. Omuntu ng'omusota gumulumye kajjamu obutwa mu mubiri. Beranga okeko ate emirandi ya gifumbe oberenga onywako. Kakola ku tuberculosis abalwadde ba AIDS abakolola ennyo. Kagenda kuba akabombo kano kakolako. Kakola ku bantu ba asthma aba allergies. Kabera ngo kafumbe mirandire ejo ate obengonywa ko line dagaba na ile tuba wawano de dagali eri mne musange yo muhabozi ne muri guleyo oba mchitegera just bali fumba ne bali buzabza katondo ne baba seta bana sibatira katali na enga chowe chitwechili de ile tuba wawano ye eri mugule nzera nange nzera singamba de byaga. Nsobole ya dabu nji nyo kukola, nji nyo habo zange, ni mfuna seri. Kupa andi mani. Hey. Aha, andi ya. Hili ya msanga bimukana kasanga migamba. Omulade wani ya sembe la wani. Hili no?
Etuva wa simi oba era wano kuwerere wali chupa baji kuguza ngo bitano kanana ke na mtwaa. Aha, mulado wa ani yafumba akabumba akatone mirandi ya jako. Oberenga onywa ate chende echo chibenga chiddayo mu mbeera. Aine chifuba fumba emirandi ya jako abumba akatono oberenga onywa ko. Aine addukana emirandi ya jako abumba akatono jitokose onakulamba. Jijia mulonji ato berengo nyo kumansago. Awa inebi uka mwabona wengele dobu vili kazi imbi akabuto kafumbi le mirandu ya jaka bomba katonu okaweka nye kagina kuwa kagwa mwebi uki yo. Aha. Mental diseases abantu waba ino uongo ngate muku ata ngate zinoba nge zinoba gayasimu uka. Vena kumufumbi le mirandu ejo ate jiyamba kukubanga jizo obwongo na vila nga buweye waka buwati obwongo wabudambu kula bulungi nyo sowa throat kakula kusowa throat sowa throat na waga mbebele no mkamwa nga wana wabela tenso zao wete do kuzimba weti kajikola ko sowa throat ija nime bintu bingi nye bijireta ni corona jireta nime vila labinji kakula kumalaria. Aino musujja bera nga ofumba emirandira jako ate obenga onywako kakola ku kabuto nguba n'ababutuka abalina abeyagula ebirwadde ebyo byakabuto ngo byonna bikandida kandida ebyo byonna infection zikagenda bibakabikolako tokose emirandira ekyo obenga ofumba onyweko akabomba akatono kano bakatekera ne mu kyogero ky'abaana. Chogero chavana batekamu akabomba akatono, batekamu kayayana, batekamu na bugira, batekamu omwetango, no, mwetango tegubiramu. Batekamu akabomba akatono, ekifaba kazi, mwambala butonya, kayayana, na bugira, oreza, emirandira jineja akabomba akatono, ejunjimaze, yeshe ache batekamu mchogero. Ebi papa jobi omu yembe cheche yara osoro teka mne gundi nechi nolu manyo obolu manyo naroso teka mbuchogiro mwana nomnaza atali mulokole banaze vyo vyo omulokole mbasa wapsabi so mna hivi, mwana yunga kolunju, we love you guys. Mwema subscribing, mpia katwe gatako, kindly subscribe. Checho.